okula chamanyi dala achekomide kumukutu Royal FM nganeleero tukulete de program yenganzi tambula nokumanya nango mwerezawo Second Benedicto tukomyeo ne kitundu cha fecho okubiri nga bobojo kidaluli twakomanga ebitongole ebyenjawulo amawanga n'abantu sechinom baweereza obuyambi eri Haiti olwaleero katutandike n'okulaga amawanga n'ebyo ebitongole wamu n'abantu sechinom European Union yaweereza obukadde bwa euro 429 yo Organization of the American State yaweereza emitwalo gya dola za America 10 Union of South American Nations yaweereza obukadde bwa dola za America 3 Kazali zigendereddwamu okukulaakulanya Haiti mu kiseera ekiwanvu. Muno nno mwe mwali n'eggwanga lya Uganda eryaweereza obukadde bwa miliyoni za siringi 18. Abantu sekinnoomu nabo baweereza obuyambi eri Haiti nga mwabo mwe mwali Sandra Bullock, Omumerika omuzanyi wa firimu ate nga producer yali asinga okusasulwa ssente mu bakazi abazanyi ba firimu mu mwaka ogwa 2010 paka 2014. Yaweereza akakadde ka dola za America kamu. Abakakadde akamu akamu kwe kwali Leonardo Wilhelm DiCaprio, Omumerika omuzanyi wa filimu atenga producer wazo, Angelina Jolie nga bali ne Brad Pitt nabo baweereza akakadde ka dola. Ye Tiger Woods omuzanyi wa golf yaweereza obukadde bwa dola za America 3. Ye Giselle Caroline Bunchen, modo mu Brazil atenga muzanyi wa filimu yaweereza akakadde kamu n'ekitundu akadola za America. Lady Gaga yamanyibwako okwambala ennyama muzimu ku nnyimba ze. Yasalawo sente ezali zigenda okuva mu konsati ye ey'omu New York zigende mu Haiti. Era nga zino zaasukka mu mitwalo gya dola za America 5. Kyo ekibiina ekyakuŋŋaanyizibwa ki The Super Group Artist baddamu oluyimba olwali lukoleddwa omugenzi Mike Joseph Jackson ne Lionel Richie mu mwaka ogwa 1985 nga bano baalutuuma erinnya We Are The World 25 era lwalimu abayimbi 8 nga kyabatwalira essaawa 14:15 okurecordinga. Garumu omwezi gw'okubiri 2010 producer waluo yali Quin Jones ne Lionel Richie wamu ne Haitian American Wycliffe Jean. Kwa yimbi ekinaana mwalimu omuto Justin Bieber mu kaseera ako era nga ye yalutandika mwalimu Econ Janet Jackson. JT Jackson, Brandy, Drake, Randy, Kanye West, Snoop Doggy, Lil Wayne, Wycliffe Jean, Nicole Scherzinger, era tetuyinza kwerabira Lionel Richie kulubamu. Banji bakwatibwako oluvannyuma lw'enje geno nibayambanga bwe baali basobodde. Bw'otunuulira Haiti bwerabika kati oluvannyuma lw'emyaka 5 abantu abasoma mu 208 baweebwa emirimu egy'okuyonja ebifo mwe baali bateekeddwa oluvannyuma lw'okuyiika kw'ebizimbe byabwe. Wabula ekimu ku kikyasinze okubasumbuwa era nga ne gye buli eno kikyabasoomooza nnyo kwe kukaayanira ensalosalo z'ettaka buli omu waakoma. Obuzibu bwonna bwasibuka ku mitendera egitali mirambulukufu egyasibuka ku ngeri y'okugabamu ebyapa by'ettaka okuviira ddala nga ne musisita nabaawo. Ebyo nno bye bimu bye tusobodde okutangaazaamu butya musisi eyayogumya Haiti mu mwaka ogwa 2010 omwezi ogwa Sebaseka bwe yabayisaamu waddenga obuyambi bwajja mu bungi eggwanga lyadda nnyo emabega oluvannyuma lw'okuyoguma. N'okuyika kw'ebizimbe nga ne gye buli eno emitima gy'abantu ba Haiti bangi gikyabeewuba. Webale kwekumira ku mukutu Royal FM nga kino kyekibadde ekitundu ky'ekyokubiri ekyebiwoobe n'okwazirana ebyali mu Haiti wa 2010 musisi bwe yayogumya n'ayiwa ebizimbe wamu n'okutta abantu. Wano mu programu y'enganzi tambula n'okumanya nango omuweereza wo Benedicto Second, tulinde oluddako.